mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith chimba sa mugene mazi no jega tako chigenda kuba kirungi nyone chala likinga video katuna kulwalero njagadde nkulage ngiri jo sala mu chupa bulungi nyo njagadde nkulage ngiri jo sala mu chupa nzo kuba ine chupa anga nene yajira mu wine kwa yagala jikoze sadi simba mu chimuli oba jikola mu ekintu chonna nenga to ina ngiri jo jisalamu njagadde nkulage ngiri jo jisalamu njagala usoko ofune ka solo tape okukola bakensi bisa osoko okolera yini woyagala ojjisalira ekijja kuba kirungi nnyo ng'ofunyeka kasote pungako osoko ofune layini ogenda woyagala okujjisalira obojji kutulira enkulaga engeri gy'okutulamu eccupa makati mu bwangu nga tegenda kusumbuwa kati bw'omala okusibawo kagaamu ako kolaba kasote epu funa ekintu kyonna oba ofuna maaka eyoli gye bayita maaka eyo okuutize oyagala okuyisa osoko okuutizeewo ze nfunye penso nfunye bagiyita kalaamu nfunye kalaamu oba penso gye nfunye gye ndi mu kuutiza era nkuutiza awo kasote bwe kayise wennyini we ndi mu kuutiza naye woyina okuutiza okuutize awookuutiza w'obeera oyagala eccupa eyo weebeera eyulikira oba woyagala ojjisalira oba okumenyekera webegenda okumenyekera bulungi nnyo nnyo nga teri mbuzibu bwonna gwe wookasa okuutiza obulungi nga tokyamizza kyobalaba nti kirungi osooke osibeko akantu konna akanaakuwa layini kati nga bwensibeko kasolo teepu kampadde layini kati gye ndi mu kuutizaamu egyolaba ndi mugikuutiza mpolampola eyo layini gy'okuutizaamu eccupa mwennyini mwegenda okuyulikira oba okutukira mwennyini kati womala okufuna kyokuutiza funa kando ogikume nga bw'olaba funa kando ogikume bulungi nnyo nkugambye nkulaga engeri gy'osobola okumenyamu eccupa n'emenyekamu bulungi nnyo ate nga tekyamye kati omala okukuma kando funa n'amazzi amazzi kennyini ogateekewa okumpi amazzi gateeke musefu yanga bw'olaba kako nga taddewo funa amazzi nga gannyogogo gateeka okumpi kati omala okugateekawo amazzi bulungi nga ne kando ogikumye njagala okwata eccupa eyo gene nga ogiteekako kando ku muliro mpolampola nga bw'olaba nga ogiyise ku layini eyo gyewagenze okuutiza gyewagenze okuutiza woyagala ekutukire wennyini oba oyise omuliro ogwo mpolampolampolampola kando funa kando bulungi ogikume yakenga bw'ogiraba otandika okugenda ng'oyisaako omuliro awo woyagala woyagala ekutukire oba eyulikire oba emenyekere woyagala emenyekere era weebeera egenda okumenyekera awabeera walambye kati olaba ng'onaatera ng'olaba ogiyisiza ku muliro olaba kiseera kyekyo tegeka amazzi gasembeze bulungi amazzi aganyogoga omala okugasembeza bulungi ogenda kulaba ekigenda okuddako njalo obeere ng'ogiyisaako ku muliro ogiyisaako giyisizeeko ddala awo woyagala ekutukire wennyini woba oyisa oba oyisa omuliro oyisaawo omuliro ng'ogyetolooza ng'ogyetolooza ku kando eccupa yegenda kumenyekamu bulungi nnyo ate emenyekerawo wennyini kati omala giwummuza emazzi nga bw'olaba egenda kukutukamu ogenda giraba ekutukiramu ddala bulungi ogiraba yiyo ekutuseemu bulungi wennyini wenayisizza era weekutukira looza ogirabye awo kiba kiwedde oba omaze ogisalamu kati awo ng'okola ng'ogikozesa ky'oyagala ekitundu ng'okikozesa ky'oyagala okikozesa oyagala kusimbamu bimuli kola ki ng'okikozesa just njagadde nkulage engeri gy'osobola okutulamu eccupa eyo nga togikoonyekoonye kwonooneka wabula n'ogikutulamu bulungi nnyo mpolampola nekutukamu bulungi nga teyonoonese bw'otyo bw'olina okukola nsobola okirabye bulungi nnyo osobola okuddayo n'okyetegereza mpolampola kigenda kukuyamba oyige engeri gye bakutulamu eccupa eyo nga teyonoonese ogikolemu ebitundu ekitundu okikolemu ky'oyagala kibeera kigumu bulungi nnyo tekigenda kwonooneka okitegedde olw'ensonga obeera ogisazeemu bulungi bw'otyo tujja kuba tulaba biki by'osobola okusimba mu bitundu by'eccupa ng'ebyo abantu bangi eccupa ezo bazikozesa bulungi nnyo abasinga basimbamu ebimuli bakolamu ebyo by'omu nnyumba malidaadi ebimuli muliraawo ebityo abasinga eccupa ezo naddala eza wayini ezo mulimu ezibeera ennene nnyo osobola ogikutulamu bulungi nnyo bw'otyo n'oyiwamu amazzi n'ossaamu ekimuli n'okiteeka ku dayiningi mu nnyumba nja kuba mbibalaga lwaliro njagadde nkulage engeri gy'osobola okutulamu eccupa nga teyonoonese nsubira okirabye bulungi nnyo mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.